Mututeekako embeera ez'ekisiru. Watuleetamu obusajja mbu bwajja ati mbu bukuumaddembe, bubbi bubbi mwana busuma. Owulira omuntu nga nkute n'anteeka wansi, ontaddeko empingu z'oku mikono, ontaddeko ez'oku bigere, onyambula mu bantu mwana. Engatto oba nga wabadde zoyagala, lwaki tewangambye nenzikuwa gwe bombo yuti? Owulira naye basajja mwana, tugenda tutuuka kussa mwana ebibakwata mu bulago. Nze mbabuulira, kuba eyo yunifoomu tetugimanyi eyajja ati amagye gabeeganye bulungi ne poliisi. Basajja mwe mugenda tubuulira department gye mukolera. Owulira Mwami Museveni, obanga weegaana jja ati nti sikakundiko, owulira bulungi, lwaki temuvaayo ne mubakwata? Kubanga mwe gavumenti eriko gye mugaa nti mwe gavumenti efuga, lwaki temuvaayo ne mukwata jati? Naye opaletingira mu bantu, ekuba abantu amasasi, bamenya abantu, owulira bulungi, batutuusako obuvune, mukanula maaso mbu ate mubeegana mbu tetubamanyi. Boyi wange, ogenda kujja ebyekidongo mbu onkwata bya kidongo. Nze bampita Zoganya, owulira, nze bampita Zoganya. Nafiirwa abazadde boyi, nze nkuze ndi ghetto youth, nkulidde ku bbala, manye embeera y'ebbala yonna, sirina kyeneeguya. Owulira, ne bwe mba nfudde kati boyi, naye ngenda ffa nga nkola kituufu. Mmwe bamazi mwana, badongo bano batuuka ekiseera ne bazikugjako. Gwe mwana, omudongo akusibye empingu ku bigere, akusibye emikono, akufuuyira pepper spray, atakwata mu nsawo. Muli babbi oba muli basirikale mwe bidongo mmwe? Boyi, tugenda tandika bya ddala. Ogenda kunkuba waya nkugwe mu bulago nkukyuse, ogenda kunkuba waya nkugwe mu bulago nkukyuse, naawe abeewuwo bakaabeko. Mutukabiza ebbanga ddene mwana. Baganda baffe mubamalidde mu makomera, mubamalidde mu ntaana mwe badongo mmwe, naye namwe mugenda mmalayo, namwe mugenda mmalayo. Time egenda tuuka bakaalayo yaseemu. Nze nkimanyi mwana Dani eyange nninze, kuba sigenda beera ku nsi nga nfudu. Ngenda tuuka ekiseera nfe nveewo. Eno ensi si ya jjajja wange. Nemwe badongo mwe mwabalooza mugenda twitinga abantu nga we mwagala, eh? Boy, time egenda tuuka nammwe fujjo libakolebweko. Ate nga kasa ne bana baganda bamwe n'ababalinako oluganda tebagenda funa ddembe mu ggwanga lino. Boy, bigenda tuuka ekiseera nammwe tubasosole ebyaddala. Badongo mmwe mweyita ki mwana? NUP eri registered mwana mu kakiiko k'Electoral Commission, fully registered ng'ekibiina ky'ebyobufuzi. Tuleeta bakandidate, owulira bulungi, era ne baleeta n'empapula zaabwe mu SC ne mubaqualifyinga, ne mubaverifyinga, era ne mubakkiriza, ne mubawa ne roadmap bagende bakampeininge, banoonye obuwagizi bwabwe, abantu babawagire, babalonde. Kyokka te bwe tujja ku ground mwana, badongo nga mutandika otukola ebyekisiru. Mwe mulowooza mulya mmere ki? Owulira jati tewuliriza poliisi, tewuliriza magye, terina gwegondera. Nze mbadde ku scene olunaku lwaleero, owulira, DPC simanyi bamuyitaani, owulira, atwala Kawempe, agambye abasajja bo nga balinye waggulu ku motoka y'omusajja, bayayasiza yasiza emotoka y'omusajja. Munda mu motoka bakumyemu tear gas, mulimu abaana abato, mulimu abakazi. Owulira bulungi mwana, mbeera kimwe basajja mwe gye mulina. Mwe mulowooza nti mwe mulina emitima emikyafu ennyo. Boyi, tulina emitima emikyafu, naye twagala kukola kituufu. Naye time wenaatuuka nga byakukola bikyamu, era tujja bikola nabyo kuba tubisobola. Owulira, mwe bidongo mwe, mulwokuba mwebakwasa obugala, babakwasa obumundu bwe muguze ku musolo gwe tusasula, ne mulowooza mbu muli bamaanyi. Boyi, temuli bamaanyi, temulina maanyi ge mulina. Mwe mulowooza mbu akakawani kalimu vako kyokka yigo kakozesa. Eh? Ne tubawa respect olwokuba nti mwambala badge y'eggwanga ne mweyita bamukuumaddembe, nga naye temuli bamukuumaddembe. Mwe bayuti mwe mwana, muliwo okutta abantu, muli okutta abantu mwana nakutulugunya Bannayuganda. Mulemwa sente oziteeka mu bintu abantu ebirina obbagasa babaagale, sente muziteeka mu bantu balina bakuba mboko na bubawo buliko misumaali. Naye ttaano kino nkyogera ku live eno, era embaku emuli mu girecordinge. Ogenda kujja nga weefumba oli wajja tukwata genotoganya. Boyi, naawe ewuwo bajja kubika, nkukakasa, naawe ewuwo bajja kubika, bajja gakaaba. Yes, oli ku UG Update Civic, osinza obba ng'otuwuliriza era webale kwekumira ku mayengo gano. Kubiriza gwe ate n'atweyungako, kikiri ali wansi waliwo ekigambo subscribe, kikooneko, ojja kuba ng'otweyungako ddala bulungi nnyo. Abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo mikwano gyange. Twebuuza ekitongole kino ekya JET, bwe baba nga gavumenti yeegaanye ekitong force eno egenda mu maaso n'okuba ng'ecunya abantu ssaako okumenya abantu n'okkuba abatalina musango mu biseera ebya kampeyini, naddala ab'ekibiina abavuganya eri gavumenti eno, wabanga gavumenti yavuddeyo n'ebeegaana, kati twagala okumanya be baani bano? So kitegeeza ki muba muwadde abantu omwaganya okugenda mu maaso n'okwerwanako ng'ekisoboka, kubanga n'amagye tegamanyikiddwa, ate ng'era nga n'abantu banaaba bagenda mu maaso n'okuyisibwa mu ngeri y'emu, bagenda kuba nga beerwanako? Ekyo gavumenti musaanidde mukimanye, ate era n'ekitongole ekya Human Rights Commission muveeyo. Ku nsonga eno temusirika, muleme kulya buli ssente za muwi wa musolo za bwereere. Amma ggwe oli ku Ug Updates TV, nnyongera mu maaso n'okukujjukiza mwe abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo, mwebale kukuuma mayengo gano aga Ug Updates TV. Mbaagala nnyo, mweraba.